Abalamuzi ba kote sukuru mwesangi wekololo nga bakulembeddwa mu Pio Aweri baswaziza munnamateeka Terry Antam Hassan Malima Bilizi bamulagidde okuwa mu kekifo mwabadde atudde nga kino kitulamu bannamateeka abasoma amateeka okutuuka ku ttendekero lya LDC. Mabirizi yasoma amateeka wabula teyatuuka ku LDC era nga wano tasobola kuwolereza muntu yenna era takkirizibwa kutuula ku ntebe za bannamateeka abaatuuka ku Law Development Center. Ono leero bw'abadde alinda omusango gwe gwe yawaabira Kabaka wa Buganda ku nsonga z'ettaka, abalamuzi bamusanze atudde w'atalina kutuula. Bamulagidde okwamuka ekifo ekyo wabula ng'asoose kuwalira. Mabirizi akanze kwewozaako nga buteerere era wano abalamuzi balagidde abasirikale okumufunira entebe era bamwawule ku bannamateeka abaamaliriza amateeka. I will fill up your office now. So, I will send you a seat somewhere there. Last time I was here, last time I sat here. You see how they are dressed. So, I'm going to take a lot of money from that. Mabirizi apondoose n'akkiriza okutuula w'ateekeddwa okutuula wabula asabye kkooti eyongezeyo omusango guno nti kuba abadde teyeewulya bulungi oluvannyuma lw'okumuswazaswaza era nti tali mu mbeera. Wano kkooti emubuuzizza oba waliwo kikyamu kyekoze oluvannyuma lw'okumulagira okutuula w'ateekeddwa ate ng'abadde akimanyi bulungi nti tasaana kutuula ku ntebe z'abannamateeka. Ssaabawoleza wa Buganda munnamateeka Christopher Bwanika asabye kkooti egoba okusaba kwa Mabirizi era wano kkooti eganye okwongezayo omusango guno. Wano Mabirizi w'asinzidde n'asaba abalamuzi bonna abali musango gwe okugwamuka nti kuba balina kyekubira ate nga yabawawabira dda mu kakiko akalonda abalamuzi aka Judicial Service Commission olw'engeri gye beeyisaamu ku mulamuzi munnaabo Esther Kisakye nga 18 ogwokusatu mu nsala y'omusango gw'ebyokulonda ogwawaabwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Mabirizi abategeezezza nti tebasaanye kubeera mu ofiisi zaabwe era nti tebalina kuwulira musango gwe. Abalamuzi bano kubaddeko Mike Kibita, Paul Mugamba, Faith Munda, Person Knight Tuhaise ne Apio Aweri abadde abakulembeddemu. Omulamuzi Opio ababuuziza oba bakkiriza okuva mu musango gwa Mabirizi era n'abasaba bawe ensonga lwaki. Bano bategeezezza nga bwe batalina nsonga lwaki bava mu musango gwa Mabirizi by'ayogera tebirina bukakafu era ne bagaana. I took a judicial oath of office to do justice without fear, favor, ill will or affection. My conscience is clear. I don't find sufficient grounds to accuse myself from hearing the present matter before us. I therefore will continue hearing the matter. Omulamuzi Opio yeewuunyizza lwaki Mabirizi ayagala kusalawo ku balamuzi abalina okumuwulira era nga bono amubuuzizza oba yamusanga akwanye ku muka musajja nga kyamuvunaana. Wabula omulamuzi Percy Knight Tuhaise Mabirizi gw'alumiriza nti yali ku balamuzi abawulira omusango guno mu kkooti ejulirwamu yasabye obudde asooke yeetegereze fayiro y'omusango akakasa oba nga ddala yaliko mu musango guno era alaba oba nga ava mu musango guno oba nedda. Okusaba kwe kkooti ekukkiriza era ng'omusango gwakomawo nga 18 omwezi guno. Oluvannyuma lwa kkooti twogedde ne Ssaabawoleza wa Buganda Christopher Bwanika ku nneeyisa ya Mabirizi. Bwe tuba tutendekebwa nga tumaze okusoma amateeka tugenda ne tukola diploma ne tutendekebwa engeri gy'okweyisaamu mu kkooti n'okweyisaamu eri abalamuzi era kkooti kyeyogeddeko nti ekyo omwami Male oba tannakifuna akyabulamu mu ngeri eyo si kituufu okubeera mu kkooti n'olema okugawondera ebiragiro bya kkooti era olumu kiyinza okuteeka mu ntata. Mabirizi atubulidde lwaki atudde w'atalina kutuula. Bambaddeko n'empalana olw'okuba nakaana w'okuva ku bintu bya Kisakye aye ne bagape musango gwange bazze banneetegekedde okungoba bampalana. Kyoba otuuse luli twawulira omusango ogwo ng'atudde mu ntebe ezenyininyini. Olutuuse obyabwe yanneesibako mu budde wa kyamu. Nampendulira abasirikale ne banzigyawo. Kati naye ne mugamba ngeri gy'onzigyewo nkyakalanye nnyo neetaagwa okumpa obudde nenjagala adijanment. Ono era atubulidde lwaki ayagala abalamuzi bonna abo bave mu musango gwe. Bonna bonna byekuba nabo era onaana baawaabira mu Service Commission. Nabagaba bano mbanoonyereze ku mbagobe kuba enneeyisa yaabwe tekwaki. Teweza kitiibwa kiramuzi, teweza kitiibwa kiramuzi kitiibwa. Kakati ekibuuzo ekiriwo nti omuntu gwe mpa wabidde bamugobe mu ofiisi ayinza okujja n'atula mu musango gwange n'agaa kati nkwe mumbuulira. Annette Nakaibale yabaddeyo ku lwa Delta TV amasu kulumu.